Bobi Wine nsonyiwa siriddamu era ne NRM njivuddemu kabe muhoozi project naye sikyayagala mukwano gwange owekitiibwa nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine nkusaba onsonyiwe ne bannayuganda mwenna buli anyinako obusungu nsonyiwa ekyamazima mbivuddemu era njolekedde ku kyeyo ngenze Bungereza nsange mukyala wange yagenda edda n'abaana bange. Bye bye Uganda. Oli ku AKTV nze AK Master kutimbe gaggadde okubeera nga nteeka ku galubindi n'okukubira tochi mu nsonga zonna mukwano gwange nga bwe ziyimiridde. Omuyimbi Ronald Mayinja avudde mu ggwanga Uganda era asiibule n'agamba nti bye bye Uganda ngenze ku kyeyo. Ampuliriza nja kukusaba n'obuwombeefu video yaffe eno osooka ogiwe ekigalo bw'obanga olimpyo subscribing okonene kade oluwaka gwe nago tuteekayo abeere nga takusuba. Kati wulira obunkenke n'akasattiro ewa Ronald Mayinja. Ampuliriza nakolera akatambi wano ku AKTV ne kugamba nti omuyimbi Ronald Mayinja yali ateekateeka okubeera nga ava mu ggwanga Uganda adduka agende ku kyeyo. Amawulire ago nagakola era ku lutimbe gaggadde kwegali abangi baawakana ne babuuza nti ogajjeewa naye nali mmaze okukuba tooki nga ntaddeko galubindi n'okubeera nga nnengera. Kakati wenjogerera bino wulira omuyimbi Ronald Mayinja ono yasaba omusajja amanyiddwa nga n'omukyala amanyiddwa nga Doreen Mutiibwa kwosa kinene ono nga ibba Doreen Mutiibwa bamuyambeko bamukolere ku mpapula naye asobole okubeera nga agenda e Bulaaya abeegatteko. Bano nno bo baagenda dda era bakakkalabya kyeyo. Kati ampuliriza ebigambo bino bya Ronald Mayinja. Omusajja yayimba obunkenke n'ayimba Africa n'addamu n'ayimba muzeeyi oyo kakati oyo kyefuula kirumira mpuyi bbiri nampa wengwa oba muyite ekane mu kibira. Ono ng'asooka n'abeera omusajja owa National Unity Platform bwoya kakati oluvannyuma bw'atyo n'abangawo ogusinde ogwali gwamanyiddwa nga Waka to Walk oba Walk to Waka. Kakati guno nagwo ne gumulya bw'atyo n'asalawo n'agusuulawo n'addayo mu National Unity Platform. Kakati ate bwe yaddayo eyo gye bamuweera enkofiira etamutuuka ndowooza musajja atunanyiiga enkofiira ng'eringa akatamu ono n'asala n'adda mu NRM. Kakati bw'abadde mu NRM abantu ne bamukyawa abantu ne bamunyiigira ate nga musajja watwaliko amabanja gaali mangi. Jjukira nti ono y'omu ku baafuna emmotoka ezimanyiddwa nga mpa enkoni. Kakati ate bwe yamala okubeera ng'agifuna ono n'ayagala agitunde agiguze omusajja amanyiddwa nga Kalungi Motors. Kakati munnange no yamuzaalira ebitukula makaayi byazaalira ku nsiko ogendo kakananga munnange bagimugjeeko alina hotero ye naye nga bagitutte abasajja. Kakati n'alajjana nnyo munnange bw'atyo n'asobola okubeera nga akkakana wabula bba abantu nga baamuko era nga baamukyawa kubanga ono yali asazeewo ng'agenda kwesimbawo eggomba abeerenga munne Geoffrey Rutaaya Honorable eyeesimbawo bw'atyo ekakuuto era n'awangula ku pace oba ku percentage eya waggulu ennyo wali eri ekakuuto. Kakati ono yasala kufuuka nampa wengwa yabuzaabuzibwa bw'atyo n'ayingira NRM nga yerabidde munnange nti woova toyombye woolina okudda nti ate n'ewaka ne bwoba odduka nnyo tosobola kubeera ng'odduka oyise ewaka. Kati munnange ono ebigambo byamutabukira. Wenjogerera wenkolera vidiyo eno yasembeyo okulabikako ku kivulu eky'omuyimbi amanyiddwa nga Misa Kisemakula papa sa Misa Kisemakula ekya Friends bikoze bitya emyaka baana mu emeka munnange ono we yasiibulidde. Era kakati wenjogerera essaawa zino omusajja yatuuse dda mu ggwanga erya Bungereza ono nga yasooka kusindikayo mukyala we Aisha n'abeera eyo munnange n'atandika okubeera ng'akola ng'amaze okulengera n'okkuba tooki nti embeera si nnungi emulemeredde. Ono n'atandika n'okusindikayo abaana be abamu era abaana abamu baagenda dda wabula ng'abaana abamu bali mu ggwanga Uganda we basomera naye ng'abalala baagenda dda e Bungereza. Kakati omukyala bwe yamala okubeera nga yeenyweza munnange n'omusajja amanyiddwa nga Ronald Mayinja wenjogere yalinnye edda ennyonyi n'adduka mu ggwanga Uganda n'agenda mu buwaŋŋanguse era ng'ono alayira tagenda kudda Uganda. Agambye nti Uganda ewammwe weewa wadde ng'alese ennyumba ye wali emunyonyo. Agambye nti abaana baligibeeramu oba baagaana ne bazaaliramu n'abazzukulu naye Uganda agiwonye buwonyi. Kakati omusajja ono
avudde mabega nga apanga ekintu kino nga bwe nakugamba kubanga ono yavayoko n'annyonnyola naga nti mune yali alina kyabaze ng'ayagala kuyamba abavubuka naye ng'agamba nti mu kuyamba abavubuka mbu yali ayagala kukozesa NRM abbeyo omudidi gw'essente kakati omudidi ogwo gw'aba akozesa okubeera ng'ayamba abavubuka munnange asobole okubeera nga bateeka ku level eddako naye agamba nti kyeyabala tekyakwatayo bulungi wabula mu butakwatayo bulungi ate ye ne kimuttira erinnya oba oliawo nasobola n'okubeera ng'ebintu ebimu abyenenya era ono ebiseera gyebivuddeko emabegako wano abadde atambula mu kibuga Kampala naye ng'atambula munnanga ayambadde jaketi ebika ku mutwe ng'atambulira mmotoka ng'atisse endabirwamu era nga tayagala bantu bamulabe era ng'ono ebiseera ebisinga atambula kiro ate nga gy'atambulira alina okubeera ng'amanye nti mikwano gye nnyo kati agenza okulaba nga takyayala mu bantu ngera naawe bwali omanyi omuntu nga celebrity abantu baali bakwagala nnyo ne batuuka okubeera nga bakukyawa nga buli woyita bakuwanda lulusu bw'ovaayo gwe gwe baŋŋoola gwe gwe baagala okukuba amagye amavundu n'agamba nti ewanyu weewaawo ebirungi biggwa byokya kakati ono jjukira nti n'ekisaawe ky'okuyimba abadde alinga eyakivaamu nga tasobola kukola yadde kivulu na kimu kubeera nga kibeera successful nga tasobola nakubeera nga avaayo agenda ayimbe ku bivulu eby'abantu abalala nga ne bw'ategeka ekikye abantu tebajja nga abantu bamukyawa nga bw'olaba Big Eye nga bw'olaba Kusaasira nga bw'olaba King Michael n'abayimbi abalala kakati ono n'asalawo n'agamba nti bannange ebyange kambikomye wano olubimbi lwe mu Uganda alunyuse era onalayidde naga nti kagendeko e Bungereza asobole okubeera nga akyusa ku bulamu agamba nti ebirowoozo badde byamufuukira ebirowoozo nga munnange takyalya nga takyanywa nga takyebaka ate nga munnange abantu bakuba abantu amasasi enkya n'eggulo kati onabeera nga mweraliikirivu naga nti bwe bamala ono oba nze nzirako bwe bamala oli oba nze nzirako kubanga yafuuka aga naaga mu NRM taliiyo mu Nuupu taliiyo ewa Muhoozi taliiyo kakati ono ng'alyawo bonna nga abazannya tit for tat kakati no nasawo naga nti bannange n'alima awagonda amala nanyuka kati omuyimbi ono Ronald Mayinja jukira nti yakuyimbira ennyimba nnyingi nnyo era ono y'omusajja eyali asinga okubeera nga yesigibwa bannayuganda ng'alengera nnyo ebikyamu bw'atyo n'abyogerako ng'ayita mu music we eyali ow'omutawaana ennyo ng'abuulirira nnyo era ono yayagala nnyo abantu mu myaka gy'e2000 paka mu 2010 abantu baamwagala nnyo naye gye baakoma okubeera nga bamwagala ate gye baakoma okubeera nga bamukyawa kubanga ono yafuuka olw'okubeera nga ayagala okulya ennyo okufuna amangu kakati nno munnange okwagala okufuna amangu ebiseera ebisinga embeera tebeera nnungi kati asazewo n'agamba nti Uganda bayibayi wabula ku myaka gy'alina omusajja ono akulidde ddala era nga ali myaka 4+ asika okukoona emyaka 5 waagendedde ku kyeyo era nga kigambibwa nti ono alina okubeera nga ayongerako ku bitabo by'alina asobole okubeera nga afuna omulimu ogutaamumenye nnyo kubanga emirimu gy'ebulaaya mukwano gwange ampuliriza olina okubeera ng'omubiri gukyali muvubuka ng'osobola okubeera ng'okakaalukana ng'osobola okubeera ng'okola ate olina okubeera nga tolimu bulwadde bwonna of which mukwano gwange Ronald Mayinja ow'omutima kyesimanyi nti munnange emyaka gye n'amaanyi ge nga bwe mulaba anaasobola okubeera nga akakaalukanira ku kyeyo kakati ono amagezi bamuwadde gabuwa asooka addeyo asome ayongereko ku mpapula ono asobole okubeera nga asaba omulimu oba oliawo gw'okutula mu woofiisi naye bw'anaayagala munnange atandika okakaalukana okwetikka emigugu ayinza okukutukira e Bungereza ate munnange Uganda ne bazza mulambo kakati nno amawulire nagakuwadda naye nti omusajja ono yali ateekateeka okubeera nga abuuka ave mu ggwanga Uganda wadde nga yabyegaana naga nti siina gyendaga wano wewaffe sirivaawo naye munnange twali tumaze okubeera nga tuteeka ku galubindi nga tukuba tooki ne tumutunulira ne tumwekenneenya nga munnange ekiwejjowejjo alina okubeera nga afuluma eggwanga Uganda kakati nno mukwano gwange ampuliza bwe bityo bwe bigenze ebya Ronald Mayinja oyo ye avudde mu ggwanga Uganda asaze okufuuka nkuba kyeyo asaze okufuuka musama oba oliawo ebirala binaamugwa nkoto kakati bw'ayagala okulaba firimu eya Uganda nga firimu ya mutawaana nnyo genda ku YouTube teekamu Bugawood Films bw'omala okussaamu Bugawood Films teekamu Akatuubagiro firimu emanyiddwa nga Akatuubagiro firimu eno nnungi nnyo eyigiriza abaami n'abakyala eyigiriza abakulu n'abato esanyusa enyiiza eteeka ku bunkenke ate nga firimu yatendekebwa omukulu amanyiddwa nga Victor oba muyite amunanga Yusufu Kinene wali eri mu Bugawood Films gwe yalaba akasaale ku Top TV kakati ono omukulu yatendeka akasaale ako naye akasaale kaali biwero kati soko ogende onoonye firimu emanyiddwa nga Akatuubagiro ogitandikire ku episode esooka mukwano gwange ampuliza ojja kuteeka no comment ng'omaze okulaba movie eyo ojja ombuulire ekyenkuzigiridde ampuliza tubeere nga tuwagira abaana
bannayuganda oba oli awo bwe banaba tubawagidde nnyo oba oli awo nabo bajja kufuukako ng'aba Nigeria aba South Africa kw'ossa abazungu kubanga munnange ekyomunju kiba kya munju tusooke tubeere nga tuwagira abaffe olusooke tubeere nga tulumba abazungu agange nze AK Master okubeera okutembeeta ensonga zonna nze mbadde okulwa AK TV News Team okubeera nga kutuusa kutukwatagane mu mwaka addako mukwano gange mpuliriza Mukama akunkumire bye bye.